tubikule fenna mu Yokaana sura 3 okuva ku lunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga okutuuka okuva ku lunyiriri olw'ekkumi n'omukaaga n'olw'ekkumi n'omusanvu. Wagamba bwe wati, kubanga Katonda bwe yayagala ensi bwati n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Kubanga Katonda teyatuma mwana we mu nsi okusalira ensi omusango, naye ensi erokokere ku ye. Kiseera kya mubuulizi. Mukama ffe yeebazibwe. Mukama mulungi ennaku zonna. Mukama ffe yeebazibwe nnyo, atusaasidde n'atutuusa ku ssabbiiti eno nga tuli balamu. Simanyi oba bwe tufuna omukisa tuyinza okuba n'obudde obumala buli omu kuffe okunnyonnyola ebyo Katonda by'amuyisizzaamu mu wiiki eno yokka. Naye njagala okukkiriza nti tuyinza okusulawo ate ne bukyanga buli omu akyakola atya akyannyonnyola, kuba Katonda atukoze bulungi bwereere. Newankubadde atukoze bulungi, abamu ku mmwe mugiyiseemu n'enkwagulo, si bwe kiri? Era ne bwe mbatunula ku maaso mbalaba abamu mutunuza nkwagulo njereere. Naye njagala okubategeeza nti newankubadde olina enkwagulo oli mulamu. Mukama yeebazibwe. Eggulu ligenda kugendamu abasajja n'abakazi abalina enkwagulo balyoke basanyukire mu mibiri emipya Yesu gy'ali bawa, si bwe kiri bannange? Singa guno guba mulungi nga gwali kuwa, tojja ku appreciatinga bulungi guli ogutafa. Naye guno ogufa bw'anagukuyisaamu ojja kusanyuka nnyo, kubanga ojja kuba olabye ku njawulo. N'olwekyo wakati mitawana gy'olina, njagala okukakasa nti Katonda waffe afaayo. Ababadde wano ejjo twalabye mu kwaniza ssabbiiti nti Katonda atumanyi, si bwe kiri? Twalabye nti amanyi ne kapa eziri ewaffe ewaka era azaawulamu z'abalala. Kale olw'okubanga ategeera ne kapa obukapa oba embwa, ate ffe be yafiirira, Katonda waffe atumanyi abooluganda. Olwekyo njagala okyukire kwakuliraanya omwagalize ku mukisa gwa ssabbiiti eno. Osobola omugamba nti happy sabbath, osobola omugamba nti ssabbiiti ennungi, osobola omugamba nti Mukama akuwa omukisa. Mukama akusaasira, oyagaliza akuliraanye. Bw'oluba otudde wali omuntu atayagaliza, oba n'eddembe okuvaawo eno maaso wakyaliyo ebifo. Walanga otudde abakuliraanye batujjubeereere. Wano waliwo ebifo wano ate ndabawo abeeyagaliza emikisa. Olwekyo jja mangu mpola mpola. Mukama waffe yeebazibwe bannange. Ssabbiiti ya leero twagala okulowooza ku ekyo Yesu kye yatukolera ku musaalaba. Y'ensonga lwaki maaso wano waliwo emmeeza etegekeddwa kutujjukiza. Tugenda kwetaba mu mukolo ogwo mu ddakiika ezitali nnyingi okuva kati, naye njagadde nnyo tukitegere nti Katonda ali wamu naffe, kubanga oluusi tutunulanga ab'ennaku nga tuli mu maaso ga Katonda omugagga. Olwo olunyiriri olutusomeddwa lubadde mu Yokaana essula 3, olunyiriri lubadde lwa 16. Nja kusaba buli muntu obikule Bayibuli yo kubanga tugenda kugisoma. Bayibuli egambye nti kubanga Katonda bwe yayagala ensi bw'ati n'okuwaayo n'awaayo omwana we eyazaalibwa omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. 17, kuba Katonda teyatuma mwana we mu nsi okusalira ensi omuki, naye yajja ensi ekola etya bannange? Ekyo njagala okitegere nti Katonda teyajja kusalira musango, naye yajja kukulokola, si bwe kiri bannange? Singa yajja kutusalira misango, tetwandimuyinzizza kuba tetwetaaga na Yesu kujja. Ffe ffennyini twemala okwesongamu engalo, si bwe kiri mukyala mwanja?
twemala bwemaze twetaaga jja kuva mu ggulu kugamba nti kagulu oyenda fefe nyini twemala si wekiri banage yava agamba anze ekindeese si kubasonga mu ngalo naye nzize kubajja mita wano redi gye mulimu olwekyo nga tugenda kulowooza ku bigambo bino nsaba Mukama atubeere kale katusabe Katonda ffe omwagalwa weebazibwe olw'omukisa guno gw'otuwadde okuŋŋaana ku ssabbiiti eno sebo tukuyita obeerewo ng'omwogezi omukulu ow'olunaku lwaleero otuyigirize okuva mu kigambo kyekitukuvu Bayibuli mu linnya ly'omwana wa Yesu Kristo Mukama waffe amiina nja kusaba tugende ffenna mu Yokaana essuula ya 8 Yokaana essuula ya 8 si walanywe ne wetubadde Bayibuli egamba nti naye Yesu n'agenda ku lusozi olwa Zeyituuni n'akeera ku makya oba mu makya n'ajja nate mu yeekaalu abantu bonna ne bajja gy'ali n'atuula n'abayigiriza abawandiisi n'abafalisaayo ne baleeta omukazi gwe bakutte ng'ayenda ne bamussa wakati ne bamugamba nti omuyigiriza omukazi ono bamukutte ng'ayenda bamusisinkaniriza naye mu mateeka Musa yatulagira okubakubanga amayinja abakola bwe batyo kale gw'oyogera otya ku ye baayogera bati nga bamukema babe n'ekigambo kye banaamuloopa naye Yesu n'akutama n'awandiika n'engalo ku ttaka naye bwe baayongera okumubuuza ne yeegolola n'abagamba nti mumwe atayonoonangako asooka okumukuba ejjinja n'akutama nate n'awandiika n'engalo ku ttaka nabo bwe baawulira ne bafuluma ebweru musoolesoole abakadde be baasooka okutuusa ku b'enkomerero Yesu n'asigalawo yekka n'omukazi we yali wakati Yesu ne yeegolola n'amugamba nti omukyala bazeewa tewali asaze kukusinga naye n'agamba nti mpaawo muntu Mukama wange Yesu n'agamba nti nange sisala kukusinga genda okusooka leero toyonoonanga lwakumeka toyonoonanga lwakubiri oluusi bwe tusoma ennyiriri zino twetaaga nnyo okuzisoma abooluganda nga tukozesa amatu gaffe awamu n'amaaso nga tukozesa amatu n'amaki n'amaaso Yesu nga bamaze okumuleetera omukazi gwe bakutte Bayibuli egamba nti nga bamukutte lubona bamukwatira mu kikolwa oluganda agamba nga bamusisinkaniriza bamuleeta eri Yesu nga baagala kumukema era ne bamubuuza nti Musa ffe atugamba gwe tukutte attibwa gw'oyogera ki ku ye ebigendererwa byabwe byali clear kumanya kigambo ky'anaayogera bakikozesa okumuggulako emisango bano baali ku missioni ya kukwatira Mukama waffe mu bigambo oba naawe okirabye Bayibuli egamba nti baali banoonya kumukwatira mu biki naye njagala okubategeeza tekisoboka kukwatira Yesu mu kigambo kubanga ye nannyini kukiwandiika era bwe baayagala olw'omusanvu Bayibuli egambye nti n'alyoka abagamba nti mumwe atayonoonangako yabasooka okumukuba ejjinja Yesu yabagaana okukuba omukazi ono amayinja wanji tulowooze ffena yabagaana okumukuba amayinja yabagamba bugambye nti omukazi mumukole mutya mumukube naye abaasooka okukuba akakase nti takolangaki tayonoonangaku Bayibuli yange bwe ngisoma eŋŋamba nti ne batandika okufuluma musoolesoole nga bwe bagenda ekimu ku byewuunyisa kye kino nti Yesu ayogera
nti ekisaanyizo ky'okusalira omuntu omulala omusango mukirabye mu lunyiriri olw'omusanvu, kisaanyizo ki? Olina kubanga tokola otya? Yesu agambye nti ekisaanyizo ekyokusalira omulala omusango kiri kimu, butayonoona. Tukanya abooluganda, bw'obanga oyagala okusalira omulala omusango newankubadde omukutte lubona qualification number one and the most important qualification of all, butayonoona. Kyava bagamba atayonoonangako kasuka erisooka. Bwe beekeberakebera nga balaba bayina tebayina bisaanyizo, era Bayibuli egambye ne babulawo musoolesoole, omusoolesoole mpozi ogenda bakulaba olangirira nti anze ŋŋenze, obulawo bubuzi ngeri yaki yakininja nga teri akulaba. Bayibuli egambye nti abakulukulumu mu myaka bye baakola batya, be baasooka baagenda okulabanga ku myaka emingi gye balina ebisaanyizo baabiva nakudda ate bo, era Bayibuli egambye nti ne bagenda. Naye kyenjagadde tutunulye kye kino, waliwo ebigambo bye ekisooka tukirabye, ekisaanyizo ky'okusala omusango butakola ki bannange? Butayonoona. Yesu kye yali ategeeza, nsaba nnyo Mukama akusaasire otegeere amakulu g'ebigambo ebibiri bye ŋŋenda okwogera mu dakiika zino entono. Bayibuli egamba nti nga bamaze okugwawo, Yesu abuuza omukyala nti balazeewa, tewali akusalidde musango kukusinga? N'agamba nti mpaawo muki, mpaawo muntu Mukama wange. Yesu kyava amugamba nti nange sisala kukusinga, genda okusooka leero tononanga lwakumeka. Muluzungu agamba nti sin no more, toddangamu kwonoona, toddangamu kukola ki? Yesu ayogedde mu Yokaana 3:17 nti nze sajja kusalira nki mu kibannange, najja kugirokola. Yesu agamba sajja kugisalira musango. Naye kambuuze mmwe kanisa, Yesu yalina ebisaanyizo ebisalira ensi omusango? Ogamba ndi ye, tewetaagana kulowooza nnyo, yabirina. Wale ebibuzo nga tewetaagana budde bulowooza, ogamba nga bugambi nti ye. Yesu yalina ebisaanyizo ebisalira ensi omusango kubanga teyakola atya? Teyayonoona. Ebulaniya 4:15 agamba nti yakeme mambo byonna naye teyakola atya? It was sinless. Kyava agamba bw'obanga nawe oyagala okusalira ensi omusango, newankubadde nandigwanidde okusalira, sijja kusalira. Era agambye sikusalidde, genda toddamu kukola otya? Yesu teyagamba mukazi ono nti genda toddamu kukola bibi binene, oba tuli fena? Teyamugamba nti genda toddamu kukwatibwa mu bukaba, kale kola butonotono nga kulimba, nga kubuzabuza, kukuba njawulo, kakasa nti teri akulaba. Yamugamba kimu nti toddamu kukola otya? Kambuze kye yali amugamba kyali ekisoboka? Alowoozaamu naawe ng'omuntu ayonoona. Kye yali amugamba kyali ekisoboka? Toyogera kuba oyinza okwogera ekikyamu. Kye yali amugamba kyali ekisoboka eky'obutaddamu kwonoona? Njagala ogambe nti ye kyali kisoboka. Katonda waffe tasobola kukutuma kukola kintu nga tokisobola, olwo abanga akumookinga, aba akujerega. Kiringa muzadde muto kugamba mwana wundi, mwanange buuka nga akanyonyi, njagala nkuleye mu bbanga awo ng'opaapala, bw'otakikola ngenda kukuba emiggo. Osangayo abazadde abeetuminkiriza ne balagira abaana babo okukola bye batasobolerako ddala. Yesu tagamba mukazi ono nti toyonoona, ng'amugamba nti yonoona, toyonoona kati, oba lwawo ng'okola ebibi, mu maaso eyo oli waddembe okwonoona. Amugamba toyonoona lwakumeka? For as long as you will ever live, sin no. Kyemvudde mbuuza nti yali amugamba kyasobola okukola? Gamba nti ye. Olabye abagambye ye be batono, temuli mwekka.
abakristaayo bangi mu nsi yonna nze ntambuddeko mu makanisa g'abadiventi n'amadiini amalala tukaluubirwa nnyo okukkiriza nti omuntu asobola okubeera mu bulamu nga takyayonoona. Sigambye nti nga tasobola kwonoona, awo njagala ontegeerewo bukiba nange, aa nga takyayonoona. Yesu yakigamba omukazi, naye bw'osoma Yokaana essuula ya kutaano, kale tugende mu Yokaana essuula ya kutaano. Yokaana essuula ya kutaano, bino bye bigambo Yesu byagamba omusajja, biri abigambye mukazi. Olunyiri ngenda kusoma lwa 14, Bayibuli egamba, kale kanve ku lwa 10. Awo Abayudaaya ne bamugamba yawonyezebbwa nti leero sabiiti muziizo gwe okwetikka ekitanda kyo. Naye n'abaddamu nti nze yamponyezza yaŋŋambye wetikka ekitanda kyo otambule. Yali muwulize. Ne bamubuuza nti gwe omuntu oyo y'ani yakugambye nti wetikka otambule, naye yawonye nga tamanyi bwali. Kubanga Yesu yali amaze okugenda, ate abantu baali bameka banange nga bangi, teyasobola kumanya yamuwadde oda kuba yali muzibe. Baali bamuzibudde, ate yali muzibe, baali bamuwonyezza kukonziba. Bayibuli yatutegeeza olwo 13:14 nti oluvannyuma lw'ebyo Yesu n'amulaba mu yeekaalu n'amugamba nti, laba oli mulamu, toonoonanga na ddiba nange. Ekigambo ekisinga obubi kireme okukubaako. Yesu bw'asinkana gwe yawonyeza mu yeekaalu nga waneekasa nga tamugamba, laba oli muki bannange, wawonye. N'olwekyo toonoonanga lwakumeka, sini nomo. Yesu yagendanga agamba bugambi bantu toyonoona, naye nga byabagamba tebasobola kubikola. Bayibuli yatutegeeza bw'osoma kitabo kya Luberebere essuula ya 5 olunyindoza 14, bw'aba ayogera ku Enoka agamba nti, Enoka yatambula n'ani bannange? Katonda n'amukola atya? N'amutwala nga talozezza ku kufa. Yatambulanga n'ani? Bw'osoma omwoyo w'obunabbi akugamba mu kitabo Patriarchs and Prophets peji saji kuwotinze, naye agamba nti Enoka yatuuka ku levo nga takyayonoona. Ng'ambye akweyisa bya luzungu agamba, Enoka reached a level where he would not sin. Nga buli kikemo setaani kyamuleetera agamba, ekyo sijja kukikola, nja kukola Mukama kyakola atya. Si kuba nti talina busobozi bukola butya, ekyo njagala nnyo kitegere mu abawanekasa nga ekyo ffe twakisoma kudda era tukimanyi, naye njagadde bikomewo leero nga tugenda ku meeza ya Mukama waffe. Yesu agamba toyonoona lwakumeka bannange, lwakubiri. Ndi omu ku bantu abakkiriza, kale nga sinnaba kugenda wo, katugendeko mu Bakolinso ekisooka. Bakolinso ekisooka essuula ya 6, Bayibuli egamba olunyiri lwakubiri nti, temumanyi ng'abatukuvu ebalisalira ensi omusango? Mmwe aba wano mukimanyi nti mmwe mulisalira ensi omusango? Wali wakimanyi nti tugenda kusalira ensi omusango? Ye agamba n'okugamba, temumanyi ensi mmwe muligisalira omusango? Pawulo abuuza Abakolinso, mukimanyi n'okukimanya nti mugenda kusalira ensi omusango, lwaki buno obusangosango obutonotono bubalemu okusala? Mmwe abagenda okusala emisango emiki bannange eminene, tugenda okusalira abasajja abafuze ensi eno abaagaana Mukama waffe kumukkiriza emisango? Kyava babuuza mmwe abalisalira abasajja bajenerozi, bapurezidenti, bakabaka abanyoma Katonda, buno bu small matters bubalema butya? Mulinyo lw'okusatu agamba, temumanyi nga mulisalira bamalayika omusango? Mukimanyi ne bamalayika tugenda kubasalira omusango? Waliwo wano abatakimanyi, kitegeere nti ogenda kusalira bamalayika omuki bannange? Ekyo kitegeere nnyo. Naye tugambye nti ekisaanyizo ky'okusala omusango mpozi kisaanyizo ki bannange? Wangi butayonoona, kubanga siyinza kubanga nakaba wadde eggulo n'ensanga akaba wadde kati.
chokula bila kuonda bika nkweseza chichiamu si inza kugenda muloji na muwala tukaba wali nensanga yo mukadde ne muwala omulala bakaba nabo baze kola bajja banangi ntandi ko mugamba ne mukadde mbanga atategeera butegeezi era bwambuza nti naye gwotegeera bulungi abamutuufu kimwanira okubanga ekibi kyolinze sikikola ndya sikiriimu ndyoke mugamba okoze kikyamu kitegereka abooluganda Yesu kyavudde agamba atayonoona atakikola nga kwoyo akola atya bannange ya kyavudde amugamba mukazi gwe toyonoona lwakubiri Bayibuli bwegamba nti tulisala emisango basebwe ne banyabo njagala okubategeeza kitugwanira okubanga tetukyakola tutya kyogere kive mukamwako nga tetukyakola tutya yabamu kibakaluubirira kuba butunamu bulambula yaddala nga kweri kisoboka nga sikyayonoona nze ye kisoboka naye tekiri mu buyinza bwekyo kyenjagala otegeere naye nga tonategeera waawo njagala otegeere nti kikola kitya kisoboka nzikiriza nga abalala mwenna bwe mukkiriza nti waliwo ebibi byotasobola kukola si bwe kiri bannange waliwo ebibi byotasobola kukola olya ng'oli ne bwakola atya tasobola kukikukozesa mbawe ekyokulabirako omuntu tasobola ne bwaba ayagala nnyo kunzibisambizi nanzibise mbizi nze kagolo omulamba omuntu nansenda senda era nzibe n'abakiwulira bonna bagweri ne baseeka tebakikkiriza buli akiwulira gwabu gweri n'akola atya okubba embizi si kibi gwe waliwo asobola okubbisa embizi gwe era otunala omuntu n'omugamba munnange ng'oli ku mukyamu noonyaayo abakola batya ababisobola ekyo zisayizi yange lwaki kiri ekibi osobola okukinyooma nwaga ekyo sobola kikwa ne bwe mbanga mpozi nga nafudde n'olowooza nti bino ebirala ebikutawaanya tobisobola biwangula Bayibuli etutegeeza abooluganda nti obuwanguzi Katonda bwatuwa bwa bibi bimeka bannange bibi byonna basobo ne bannyabo tuteekeddwa okutambulira mu bulamu obutakyayonoona nga tusalawo buli lunaku nti sijja kukola binyiizaani bannange ekyo kisobola oluusi ffe kitulabisanga ebitasoboka noga busobola okukyanga sikyalimba busobola okukyanga sikyakabawala busobola okukyanga sikyabbanza ekikulabisanga ekitasoboka kubanga tonnasalawo kukikyawa kizibu nnyo omuntu okujja nampaliriza okukwata akambe nkafumite maama wange anzaala mujje mu bulamu bw'ensi eno kizibu era mugamba waakiri nkola ntya nze nfa naye nze nkwata akambe nkasogga omukazi eyanzaala eyo attitude gy'olina ku kibi eky'okutta nnyoko Katonda gy'ayagala gy'oba okozesa ne ku bibi ebyo ebikutawaanya kisoboka abakristaayo bangi bakalubya nnyo okukikkiriza nti tusobola okuwangulira ddala ebibi bimeka bannange kibakalubya naye gwe njagala okitegeere nti ekibi ekimu Katonda tasobola kukyexcusinga Adamu yakola ebibi bimeka mpozi ebyamugobya mu lusoko Adeni akola ekibi kimu yajeemera ekyo Katonda kyeyamugamba tolya ku kibala n'agwa obwayo only one act of sin kale abamu tulowooza nti bino ebinene ensobolo buno obutonotono buno obwo bwo alinsaasira tajja kusaasira mpaka ng'osazeewo nti na bino kambi kyawe nga bwe nakyawe ekyokutta nzaala buli omu ku mmwe gw'omanya ekikutawaanya naye njagala okutegeeza nti bwe tuba nga tulisalira bamalayika omusango bw'osoma mubikulya essuula 2 olunyi lwakuna Bayibuli egamba si lwakuna alwakuna agamba nti nendaba entebe ey'obwakabaka ng'eteereddwawo n'entebe endala
ez'obwakabaka ayogera ku zaffe mu ggulu ne baweebwa okusala omukiba nange baliwo abagamba nti ndibaayo nga nange ensala omusango nange ndibaayo gwoba tolibaayo oli wakyamu oli wakyamu nnyo gwe atalibaayo simanyi na kyawanoenye wano bayibuli egamba nti tulisala omukiba nange bwe tuba nga tulituula wamu n'entebe eri naffe tusunule emisango gyakata tugambe bayibuli ga tugenda kusala emisango tugenda kusalawo kagolo mu muliro anaayokebwa ennaku mmeka bamwoke essatu oba bamwoke munaana oba bamwoke omwezi mulamba bino si byambu bayibuli ebyogera kubanga eyogera ku migga emeka banange emigga emingi n'emigga emito temugisomangako Luka 12:46 agamba nti ayamanya ekyokola ntakikola alikubwa emigga emeka banange alikubwa mingi so ng'oyo atamanya naye naakola ebimugwanyiza embooko alikubwa emeka alikubwa mitono bayibuli eri kiliya egamba nti ababi bonna empeera yaabwe ku kiba nange kufa bagenda kusuulibwa mu nnyanja eyaka n'omuliro n'ekibiriiti naye njagala okutegeeza si bonna nti bagenda kumalayo lunaku lumu oba bbiri oba mwezi bino bye tugenda okusalawo kubanga tugenda kusala emikiba nange n'olwekyo ng'otudde eyo ng'osalawo kagola anyokera ennaku mmeka oteekeddwa okubanga wali tokyayonoona kubanga bw'osoma ku bikulu essuula 3:21 muntu agala nnyo olwera muntu basomera nnyo bayibuli egamba nti awangula agamba atya awangula ndimuwa okutuula ku ntebe yange eyakiba nange mulwogere mulumanyi ku bikulu 3:21 agamba nti awangula ndimuwa okutuula ku ntebe yange eyakiba nange nga nange bwe nakola ntya nentuula wamu ne kitange mu ntebe ye eyaki entebe zirimeka eya kitaawe n'eyiye zenkana kyavudde agamba nti okutuulamu ya kitange nawangula nammwe okutuulamu yange you must overcome si bw'agamba yesu yalina ekibi tulina kuwangulanga ani banange tulina okubanga tusalawo buli lunaku nti aaa ompita kubba gwe setaani sijja kubba nja kutambula nga mukama bw'akola atya kisoboka teweesaasiriranga mu mbeera ga kati naakola ntya yiye nga byankwatira mu mbeera eno bisobola okuvaako bw'osalawo leero ogenda kubifiiramu nga tosazeewo busazi kiriba kyanaku nga tutudde mu ntebe z'omugulu tukusalira omusango gwe twasomanga naye ebyawandiikibwa tulikaaba si bwe kiriba nange tulikaaba naye era tuli gukusalira teri mbeejo nasobola kayo kumakya n'ogamba nti eno ngikoze ntya ngivuddemu ina omusajja gwe nali ŋŋamba nti kisoboka nnyo gwe okuleka mukazi wo owookubiri n'osigala noona eyasooka kubanga era gwe wagattibwa naye kati muzaddemu n'abaana so omwe naye abaana bameka basatu kati muleke waatandikire buki mu butuufu ng'ensonga yeetegeerekeka kisoboka okulekawo omukazi owookubiri okole katonda ky'ayagala gamba nti kisoboka nkisoboka kubanga eriyo abakikoze bayibuli egambye nti ekigwa ekisaanyizo ky'okusala omusango kyabutakola ki mukiddemu nnyo ekisaanyizo ky'okusala omusango kyabutakola ki banange yesu yagamba omukazi obutaddamu kwonoona agamba nti ye kisoboka okutambula nga tokyayonoona ng'onoonya okukola katonda ky'ayagala kisoboka era tobeerangawo n'ogaba tekisoboka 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 oba omala biseera oba oyogera ebigambo bya setaani byennyini nti katonda talina busobozi bukuwanguza kibi ekyo ky'oba oyogera obeera omukomera ntitasobola kuwanguza ki katonda basebwe ne banyabwe kimugwanira okutuwa obuwanguzi ku kibi kyonna kubanga singa tatuwanguza mu byonna n'akuleka ng'okyasobola oko ekyo ekimu kijja kuzzaawo ebyaliwo mu lusuku Adeni kubanga Adamu yagobayo lwa kibi kitya kitegeeza ekibi ekyo ekimu singa mukama aba teyakuwa buwanguzi ku kyo bwe tulituuka mu ggulu n'okikola
kubanga chote wakiwangula tugenda kudda mu kanyambereke ketubaddemu ngate bakatulokolamu. We must overcome all sin. Sigambye nditandika okugenda ng'ogamba abantu nti nze natuuka. Togamba abantu nti gwe wakola otya, toyina gye watuuse. Okuwangula ekibi n'obunafu kintu kye tuteekeddwa okusooka okukyagala n'okukyegomba, okugamba Mukama nti njagala ntambule nga bwe watambula. Buli kikemo Satani kyandeetera mpa amaanyi ŋŋambe nti nedda. Si bwe kiri bannange, kubanga bw'osoma Matayo sura yakuna Bayibuli egamba nti omukemi n'ajja eri Yesu n'amukema ogwasooka n'amugamba kyakola kitya? Kyawandiikibwa omuntu aba mulamu na mmere yokka, n'akomawo n'amugamba ddamu nsinza buko ogwe. Naye omulindi gyonna Yesu ng'akola atya bannange? Ng'awangula. Naawe osobola okuwangula, naye togenda kutambulya mu bulamu bugamba nti kati njagala nkole Mukama by'ayagala nga tosaba. Tekisoboka. Togenda kubeera mu bulamu obwo nga tolina nkolagana n'ani bannange? Tekisoboka. Ojja kwogeranga ku byogere nti kale nkimanyi kyenkola kikyamu. Ne banyumiza wano olumu omuvubuka yajja ng'omwenge gumuwasizza. Nali sirango ku muntu awasiddwa mwenge naye ng'omwenge gukoze gutya? Omuvubuka omugezi eyasoma mugezi nnyo kamala, naye omwenge gwamufuula ekintu ekitafaananika. Era bwe yali atambula n'annengera nalinawo lwe nali najja n'angamba kagulu. Tetwalina ba mukwano, nange nali mmulengerera ku layini eri kuba be baatuli mu maaso nga tukyasoma. Ya kagulu nkulaba ku Facebook okwo, olabye kw'olimu okutya Katonda. Naye nsaba mpeerayo okusaba. Omanyi omuntu okusanga w'oli tolina mu programu zisaba, naye nakugamba mpeerayo okusaba essaawa eno kubanga kyendiko nze nkimanyi. N'akabirawo amaziga omusajja omukulu famire yange yona yanjawa lwa mwenge. Omwenge sigwagala ngukyawa n'obulamu bwange, naye omwenge gunnemeddeku. Ebyo abyogera akaaba biringa ebisesa. Naye waliwo olw'owulira ng'ekintu kikoze kitya bannange? Kikulemeddeku, wageza naku. Unamuyanga abaana yinza okulimba ku simu bakwambeerera ki? Ndabira awo nga leero sijja ku muntu ono esimu nenja yenga sijja mulimba kamubulire wendi ngendo gikwaye mugamu ne ndi eno ndi mu kyalo. Naye ng'agambye sigenda mulimba nga tannaba kunyiga likkiriza kwogera naye. Bazibu ne banyabo oyinza okuba nawe oli mu mbeera eyo olowooza nti ekibi kyakwetooloola. Amaanyi gali mu Kristo eyawangula. Yesu yekka y'alina obukiba nange. Obuwanguzi bwaffe nga bwe yawangula yali musabi, Bayibuli bw'otutegeeza, si bwe kiri bannange? Yasulanga asaba anoonya kitaawe amuwa amaanyi agawanguza. Bw'oba tosaba bino ojja kwogerangako byogere. Bw'oba tosoma Bayibuli ojja kwogerangako byogere, weegatte kubagamba nti tekisoboka. Kubanga ekigambo kya Katonda kiwanguzizza abasajja n'abakazi. Enoka yatambula ne Katonda n'awangulanga muntu. Nuwa Bayibuli egamba nti mu mulembe gwe teyaliko kakiba nange. Soma lubereberi omunana, Bayibuli egamba nti Nuwa mu mulembe gye teyaliko kaki. Era Katonda bw'atunuulira ensi n'agamba Nuwa nkulabye toliiko kabi, gwe gwe ŋŋenda okulokola. Gwe naye yali muntu bannange nga yazaala ne ku baana. Abamu ku ffe tuzaala abaana ne tugamba abaana bandalula. Nali muntu mukakamu naye kasita nazaala. Obusungu obwa bwavaawa. Nuwa yazaala ku bakiba nange so nga ne Enoka yazaala ku baana. Tusobola okutambula ne Mukama nga tetuwonoona, agamba nti ye Katonda waffe asobola abooluganda. Ekisooka yajja okufufugaza amaanyi g'ekibi mu ffe, ekyo Bayibuli kyetuyigiriza. Bwe yafa ku musaalaba yafufuggaza maanyi gaki bannange? Ezo engalo oba enjala Satani zo yakulinaku n'asooka azisanyalaza, gw'osobola okuwangula. He made it possible. Obulamu bwa Yesu mu kusaba kwa leero
nsaba obutegere nti bwatukolere kkubo lye tugwanidde okweyagalira mwale tulitambuliremu. Adamu bw'aba yalemwa okweziyiza okulya ekibala, appetite yamuyitiriraku. Yesu imudungu yajja na demonstrating nti ne appetite nsobola okugifuga nenkola Katonda kyayagala. Amina. Sitaani yamugamba fuula oli ate ng'enjala emuluma. He controlled his appetite. Now usobola nja tugenda kumbaga wajja kubayo n'ebifi by'ennyama. Gamba nti amina. Usobola okusaba Mukama n'akuwa obuwanguzi ku mululu ogw'ebyokulya, kisoboka. Notanyiga nga bakuyisaako esowaani ya keeki, okuyisaayo bakusobera ogenda olaba oli amusa amaaso esowaani ekoze etya? Usobola okuwangula n'obwo obuntu nti bw'olaba ng'obutasaana naye ng'ate bukuswaza. Osobola. Yesu atuyigiza nti ne appetite njikola ntya? Njiwangula nsigaze obukristaayo bwange. Yesu atuyigiriza nti ne bwenzi nsobola okubuwangula kuba gwe bakwatidde mu kikola mugamba nti nkusonyie toyonoona gwagumeka. Nsaba Mukama atuwe omukisa nga tulowooza ku buwanguzi bwa Yesu bwe tusobola okwetwalira leero. Baliwo bagamba nti nsaba Mukama nsaasire nanga mpe ku buwanguzi obwo okuyita maanyi g'omwoyo mwo mba mugolola emikono mbalabeko ngenda basaamu emye tusabe. Katonda waffe omwagalwa, ebyawandiikibwa byogera nti tusobola okutuuka ku ddaala erikolagana naawe nga buli invitation omubi gy'aleeta tugigaana. Wakirabula ku mukazi eyakwatibwa mu bwenzi bwa Mukama nti oyonoona nate. Omusajja gwe wali ovumudde okukonziba wamugamba toyonoona lwakubiri, ekintu ekibi ekisinga ku kino kireme okutuukako. Bano wali tobasekerera, wali toboogerako mu ngeri ya kubayeeyereza, naye wali oyogera byebasobolera ddala okukola singa baba bamaliridde. Naffe tuyimiridde nga tukusaba otuwe okumalirira okukyawa ekibi n'engeri zaakyo. Tutunuulira obulamu bwo obwawangulanga omubibuli lwe yabulumbanga, naffe tubeere bawanguzi. Amaanyi agakuwanguza gakyaliwo ne leero kubanga oli Katonda tasosola mu bantu. Kristo yali muntu n'awangula. Nuwa yali muntu n'aba muwanguzi. Yobu wamwogerako nti ye n'okwewala yeewala obubi. Katonda waffe naffe osobola okutuwanguza. Kituvule tukusaba ssebo kuyita mwoyo w'omutukuvu otuwanguze. Tugenda okusembera ku mmeeza eno etujjukiza ensibuko y'obuwanguzi bwaffe. Nuwa ne banne bonna ab'emabega abaali abawanguzi gye baatunuuliranga kaakano ffe tugira babulabi nga yaliwo. Katonda waffe ebirowoozo byaffe bisitulibwe olw'ekyo kye wakola ku musaalaba Golgotha. Okusinga ennyo otuwanguze enseene y'ekibi. Mu linnya ly'Omwana w'Omuyeka Yesu Kristo Mukama waffe. Amina.